Biobe, abenganda z'abafiridde mu kabenje lwengo bakwasiddwa emirambo gyabwe. Kadi yakumaliriza obusa okusoma obusa obuzaalisa. Pulezidenti aguddewo ekyuma ky'emmwanyi n'abuulira ababaka mukomye okweyingiza mu by'obusuubuzi. Naye nga tetubakwasizza kyapa kyaffe kubagamba nti kyamu. Basenga balumiriza batabani baabo okubatwalako ettaka lyabwe. Baatukwata obujigoolo obutasoma. Baateekako nti batuwadde obuyinza obw'ettaka. New Vision akubidde ttooki mu mwaka 2023. Bisange mu lupapula lw'enkya. Mu by'obulimi, mu bya weather or climate, mu by'amasomero. Lindirira mugataliko nfufu.